transplanted by the water side. Ingrid Turinawe, Sam Mugumya ne Francis Twijukye baleetedwa mu kkooti olwaleero bategeezebwa ekiddako omusango gw'okulya mu nsi olukwe ogwabaggulwako poliisi lwe yabakwata olw'okwenyigira mu kwekalakaasa kw'okutambuza ebigere. Moses Musuda, Looya okuva ewasaba wabi wa gavumenti, ategeezezza kkooti nti okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Gye buvuddeko, Ssenkulu wa Poliisi Major General Kale Kayihura yali yategeeza nti baali bamaze okufuna obujulizi obulaga abantu bano bwe baali bategeka okuggyako gavumenti. So I can see some of you are becoming advocates for Ingrid already. Fine, I can tell you we have a strong case. Are we together? I was just bringing this one as part of the evidence. You get me? We have in control solid evidence. I've said this before. Ernest Kalibala ye pulida wabawawabirwa. Omulamuzi Charles Serubuga asazeewo abantu bano bakomewo nga 14 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu. Babadde bafuluma kkooti batandise okuyimba oluyimba olugamba nti bajja kuvuunuka bye balimu. I shall not be moved just like a tree that's planted by the waterside. Oluyimba luno newankubadde lwanzikiriza ennaku zino abantu abagamba nti balina ensonga ezibaluma baluyimba nnyo wonna mu nsi. Jesus is my lawyer, I shall not be moved. Jesus is my lawyer, I shall not be moved.